Na Uganda mwenna mutegeezebwa nti akakiiko k'ebyokulonda kateekateeka okuzza obujja enkalala zaffe ez'ebyokulonda wamu n'okuwandiisa abakadde n'abo abateesobola. Enteekateeka eno egenda kubeera ku buli muluka okwetooloola eggwanga lyonna okumala ennaku 20. Okutandika ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi guno ogwa January 2025 okutuusa ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi gwa February 2025 buli lunaku okuva ku ssaawa 2 ez'okumakya okutuusa ku ssaawa 12 ez'akawungeezi nga kw'otadde olw'omukaaga ne Sande awamu n'ennaku enkulu zonna. Okuzza obujja enkalala kugendereddwamu okwongeramu ebikwata ku balonzi abatuukiridde ebitali mu lukalala lw'abalonzi olw'eggwanga. Ku mulundi guno bino wammanga bye bijja okuba nga bikolebwa. Okuwandiisa abalonzi abapya ate nga batuukiridde. Okukyusa ebiwandiiko ebikwata ku balonzi abandyagadde okukyusaamu ku bifo we balondera. Okutereeza ebikwata ku balonzi ebyawandiikibwa mu bukyamu n'ebyo oluvannyuma lwa bannakibiina kya NRM okwesalamu gye buvuddeko nga bagamba tebagenda kuwagira Farida Nambi nga beemulugunya ku ngeri gyeyaweebwamu kaadi, abamu ate bavuddeyo ne bategeeza nga bwe bagenda okussa ebyo byonna ebbali bawagire omuntu oyo ekibiina gwe kyawanzeeko eddusu. Ekifo kya Kawempe North ekyetaaga okuvuganyizibwako kyafuuka kikalu oluvannyuma lwa yali omubaka Muhammad Ssegirinya okufa gye buvuddeko, era akakiiko ne kalangirira olw'13 omwezi ogujja ogwa March nga olugenda okukozesebwa okujjuza ekifo ky'omubaka oyo. Bannakibiina kya NRM Kawempe nga bakulemberwa Onesimus Mutumba bagamba nti ekibiina kye kyasalawo bwe kye bagenda okugenda nakyo era bakolagane ne Farida Nambi ono okulaba nti bafuna ekifo kino kidde mu kibiina kya NRM. Nsaba nga siina kukakibwa mu mutima, nga siina na kimu kyempeereddwa, nga siina n'omu akoze eki ankase, kubanga Mutumba mumanye ebbanga lyonna mbagambe nti ngenda kulembera ttiimu eyo egenda okuwagira Honorable Nambi Farida. Abalala abali beegwanyiza kaadi eno betwogeddeko nabo bagambye nti bino byonna kati babitadde mabega waabwe basazeewo okuwagira Farida Nambi ku lw'ekibiina kyabwe. Abamu kyatwewuunyisa nnyo ate okulaba omu ku munnaffe eyali amaze okweyama nti ajja kudda emabega wa kandidati yenna anaabasaliddwawo. Kyatwewuunyisa nnyo okulaba nti ate yavaayo yasinga n'okukuba emmeeza ng'ate yali naye akajja mu kalulu nga yeemulugunya titakkirizganyiza n'ebikola ki ebigenda mu maaso. Okusalawo kwakoleddwa mu mbeera nga bwe yafaananye nga bwe yalabise, essaawa kakati si yakulwana ekyamazima. Mwannyinaffe Honorable Nambi Farida kibiina kyasazeewo kimukwase flag, atukwatire flag mu kalulu ke tugendamu. Ffenna nga bwe tubadde mu lwokaano kyali kizibu kyakukkiriza ng'omuntu eyeegwanyiza oba omuntu avuganya. Embeera bwetwanana tugumiikirize tukakkane ffe abasiraamu tugamba nti kadala ya Allah wetu yakoze eki yasazeewo. Bannakibiina kya NRM bano abatudde ekisowera mu Kawempe nga ne Farida Nambi yennyini abaddemu bagambye nti enkaayana zaabwe kati tezikyabayamba okuggyako okutunuulira obuwagizi bw'ekibiina kubanga ekibiina bonna kibasinga obunene. Ssentebe wa NRM mu Kawempe Godfrey Luwaga agamba nti ekibiina bwe kyasalawo bonna bwe bagenda okugenda naye. Tuva isi ne tusalawo aba ne tusalawo by consensus ne Honorable Farida Nambi. Mukkirize mugaane nti wakati w'omusanvu lazima wabeerawo omu awangula omusanvu. Omukaaga guyinza obutasanyuka naye abataano njagala bakakasa nti abataano okuli Mwami Mutumba, okuli Mwami Jemba, Namale, Katabaazi ne Mwami Takuba bakkiriza okukola ne Farida kubanga bategedde nti abasingako olwaleero. Ye Farida Nambi yaweebwa kaadi agamba kati wakugatta enjuyi zonna balabe nti no bajjayo ekifo kino era wakuweereza buli omu. Nti newankubadde ffenna abawagizi bano tubadde tubatya nga tugenda tugenda kwogera nabo tutya. Asobodde okubayimirira mu maaso n'ayogera nammwe n'abagamba nti okuwanguzi buno si bwange nze ng'omuntu nga Nambi. Olwaleero Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ayagala obuwanguzi bwa Kawempe North n'okunsinga nze ayimiriddewo. Era nga yatulambika ebintu bina
mu kalulu kano aka Kawempe North. Ekisookera ddala kubeera nti tetugenda kubeera gona kamyufu. Ekyokubiri kwe kubeera nti tetugenda kubeera n'aba independence. Ekyokusatu kwe kubeera nti tujja kusimba emabega ng'aba-NRM chairman yatugamba tujja kusimba emabega ew'omuntu oyo gwe bali babalonze. Oluvannyuma Nambi yeetabye mu kuyonja kwa bulungibwansi mu bitundu bino era eby'e Kawempe. Tubeegayirira amazzi tegagenda kutambula, tugenda kubeera nti obukyafu butuuka ku bantu n'okulwala kwennyini nga kye mwalabye nti n'obukyafu bwennyini obw'abantu abantu bamuta buyingira mu myala ate emyala ne bagicloginga ne basuulamu ebiveera ne bibeera ng'emyala kikola ky'amazzi tegayita. Okuddamu okujjira ekirika Kawempe North kino ebibiina ebirala nabyo bisuubira okuleeta abantu okuvuganya